omujulizi omukulu olwaleero abakungu mu gavumenti ya wakati mu budde buli Yesu yali akyayogera n'eki abadde mulugunya ekyo mukijjeemu mukanye naffe abali wano nti omuntu aziikiddwa atuufu era okubalaba mwebale kujja Kabaka Yesu Kristo bwe yagamba abatume bo timbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange sebatajja agenda yekka naye amagamaga gwa kompitinga naye nga tamulaba okuva ku Omugave Ndugwa mugiraba era akatabo akakwata ku Mugave Ndugwa na bikiri akoledde abantu kagenda kuba kabatuukako kubanga yandyogedde erinnya eryo akisebandeke addeko njagala nnyo okwebaza bannaffe ababeera mu diaspora kuba mmwe mwina freedom of speech mugenda ne mwekalakaasa ne mwogera ebibaluma. I support that era mbeebaza. Naye ate tulina okwegendereza nga tucommunicatinga kubanga it's a delicate balance. Bayinza otutegera obubi singa tukozesa obusungu ne tucommunicatinga mu ngeri evvoola. Nabadde awo nendaba akatambi ak'omu ku bannaffe nga munyiivu and understandably so. Naye nga ayambadde enkofiira zaffe za people power n'ebirala naye nga talina engeri gye communicating nga etatuweesa kitiibwa. Era nenjagala nsinzire wano nga tuwerekera musajja wa Kabaka ono mbasabe nti bannange ne bwe muba mwekalakaasa ne bwe muba mwogera ebibaluma mwewale nnyo okuvvoola kubanga kijja kubikkate message ey'amaanyi gye mugezaako communicatinga. Tulina obuvunaanyizibwa okuteekawo ekifaananyi ekyo ekituweesa ekitiibwa ate n'okuyigiriza abo batugoberera kuba tuli bakulembeze tosobola kumanya abantu bameka bo influencinga. Tukole ebituweesa ekitiibwa ebiweesa nyaffe Buganda ekitiibwa ebiweesa eggwanga lyaffe Uganda ekitiibwa n'ebiweesa kontinenti yaffe Africa ekitiibwa. Ekitukuuma ze values zaffe okuwaŋŋana ekitiibwa n'okusingira ddala okuwa abakulu baffe ekitiibwa okuwa embuga ekitiibwa okuwa Namulondo ekitiibwa. So nze kwekubangula okwo kwe nafuna ku Riverside Theatre, kwe nafuna mu Wandugu Stars, kwe nafuna ku Mugave Ndugwa. In fact later on bannange abamu nga boogera nti Wandugu Stars kyava mu Ndugwa Stars tebaali babula mu Mugave Ndugwa ono. Era olulala bwe namusinkanako mu America namujjukiza n'asanyuka nnyo nagala nawe olimu omu ku baana bange. So kitalo nnyo nti tufiiriddwa omuntu ng'oyo agasse abantu bangi nnyo obaoli awo singa saafuna kubangula okwo in my formative years as an artist nandibadde nyina kyembulako. So ekyo nakyo kyali kirungo ekyaneegatako.
ne ba artist mu kifo ky'okukozesebwa okupromotinga art ate tukozesebwa kusaanyawo art. Mu ba artist abamu mutya n'okubeera mikwano gyange kyokka bwe nanyweranga enjaga nga muli mikwano gyange. Naye kati bwe njogera emyamagezi ng'ate munneewanagamu ntya temugamba ndi mubi kati okusinga bwe nali luli. Ennaku zino tuyingiddwamu kansa. Nze muyita kansa si wa lususu wadde emiro yadde byenda. Kansa ow'okutunuulira ab'ekika kyo n'obasembeza ku mwaliiro. Kagamba no bagiyita mu luzungu bagiyita tribalism. Oli n'akulembeza tribe mu Luganda gyeki eggwanga okusosola mawa tuyingiddwamu ka Yesu atulabula. Bw'oyinza okuyita muganda wo mwattu ayinza obutakuyamba ate ow'eggwanga eddala n'akola ki? Nange mu kiseera kye tulimu nga tuwerekera ow'ekitiibwa mu kitiibwa kino ebyokukaaba mu biveeko wabula muli ba mukisa nti muli baana bawa kitiibwa. Waliwo abali wano abandiyagadde babeere ng'omufu ali wano yabazaala naye nga bakitaabwe gye bali balamu naye nga yeegomba ono omufu. Tulabye ne bataata bangi abalamu kati aboogera abatambula naye nga bafu kubanga tebakoze buvunaanyizibwa bwabwe ng'abazadde tebaagadde baana nga Ssaabasajja bw'atukubiriza. N'olwekyo nze mbagumya Omugave mulamu nti mukadde waffe has left a legacy. Omulimu gwakoze art and theatre permeated in two of the sectors of our society. Nti we bava bano ba Uganda baffe ba abe mkiwe bava mu biringa babikola naye bayingira media industry. Nti olwaleero media yonna ejjudde bantu bavudde mu industry ya theatre and art. N'olwekyo twagala okumwebaza olwekyo kyakoze omukululo gwalese mu nsi. Abadde omwagazi wa Buganda ne Kabaka we. Nze sirabanga muntu abadde ayagala Buganda Kabaka nga Mugave era abadde akiddiŋŋana nti bw'oba toyagala Kabaka toyagala Buganda nange toyinza kuba mukwano gwange. Daddy yalina kye bayita omukwano n'obwetoowaze. Va kwogera obwogezi okuwaana omulekwa mu kufa naye ye ng'omuntu yalina ki omukwano ogwa ddala. Era y'ensonga lwaki fraternity yonna eya art recognizes art. Tegeere era mukimanye amanya agange nze Edrisa Wankalubo naye simwogerere Eriasa yantuma erinnya erya simwogerere nga tumaze okutta omukago era nendiwaayo era lyerinnya lyange first name last name yange ye Wankalubo. Ekyo nakikola okulaga omukwano okulaga oluganda. Abaana b'Omugave Ndugwa mweragaki naye sigamba mwe mweka abaana ba contemporaries baffe mweragaki tuleyo Katonda yatublessinga tugaba emirimu tugabira abantu betutamanyinako mwe mwekwese tetumanyi gye muli tetumanyi gyakubasanga tetumanyi wakubanoonyeza at all. Tugamba nti ofiisi zaffe ziba nzigule ate mwe mulina okutunoonya. Olw'okwagala Obuganda n'okukulaakulanya ebitone bya bannayuganda n'obuwangwa bwaffe yatandikawo ekibiina ekya Buganda ey'enkya mwabadde nga patron before nga Ssaabasajja Kabaka tannaba kumuwa obwami. Nange nze omu ku baana abo Wandugu Stars Omugave we yakwatako nga tuli baana bato ddala. I was only 15 years Mugave we sporting a talent yange. Omuzira mubazira abatalinabuka mu byafaayo by'ekisaawe ky'abatembi eyazaala bannabitone abazira abatali